Abekitongole ekiwoza omusolo ekya Uganda Revenue Authority bagadde kisaawe kya Nakivubo lwa kulemererwa kusasula omusolo ogubabanjibwa gwa bukadde bw'ensimbi 40,000 okumala ebbanga lya myaka 2. Omusolo ogubanjibwa abaddukanya kisaawe kino kuliko ogwa VAT n'ogwa income tax egisoloozebwa ku buli muntu ayingira ekisaawe nga zino zize ziwera okuva mu mwaka gwa 2011 bwe basembayo okusasula. Akulira okubanja mu kitongole kino Abdul Salim Waiswa agamba nti baze basisinkana abaddukanya ekisaawe kino enfunda eziwera ku bbanja lino kyokkanga beebuzaabuzanga kw'otadde n'okuba wa cheke ezaabuuka amacyo. N'okuva mu mwezi ogw'okutaano ogwo bajja ne batusaba tubakkirize basasule mpola mpola ne tubawandiikira bbaluwa ne tubagamba kale tubakkiriza basasule mu myezi 12. Naye mu myezi 12 ezo ne tubagamba nti bajje basayininge endagaano batuwe ne cheques. Naye endagaano baagaana ogisayininga ate ne cheques ze baatuwa ne zibawunsi. Abaddukanya ekisaawe kino baweereddwa ennaku 5 zokka okusasula ebbanja era singa balemererwa aba URA bakukiwaana abawa ssente zaabwe ye yeesolooleze ng'akuliddemu okuggala ekisaawe kino Alawi Janyale Donatas bw'annyonnyola. Naye bano nga bafuna ssente ezo bo batwale 100% nga terine ssente emu bakuwa gavumenti 400 million shillings. Owulidde? Avunanyizibwa ku byensimbi mu kakiiko akatwala Nakivubo Hajjat Misa Kabanda agambye nti gana amabanja bagasangawo mu woofiisi era bazze bagasikira kyokka n'ategeeza nga bwe bagenda okutuula olunaku lw'enkya okutema empenda. Titugezezzaako nnyo nnyo okusasula amabanja ge twasangako. Amabanja ago gava mu 12 paka 12 mwena era ne revenue kyemmanyi nti kyebanja na kyebanja ssente ze za 2 mwena naye nga si bbanja lino eririko kati bodi yene eriko. Naye nga bw'osikira ekintu oba olina okukimaliriza so ne tusalawo ne tutuula nabo nti tujja kubawanga miliyoni 5.5 buli mwezi kye tubadde nga tukola era checks ne postnet checks bazirina. Naye lwakuba nti buli lw'osasula miliyoni 5 disima omwezi guno ate omwezi oguddako osalako penalty. Mu kiseera kino emmotoka 5 ze zisula mu kisaawe kino nga buli emu eggibwako nnusu 12. Bwega Ibrahim ne Peter Kanyike bakusakidde eggulire lino ku Bukadde TV. But you are not allowed to allow anybody again inside.